Kire ekikeseza olwaleero. Poliisi yo ku luguudo lwa Kira yakoze ekikwekweto n'ekwata abavubuka bakyala kimpadde 30 abagambibwa okutulugunya bannaabwe mu bitundu by'e Kamwokya, Kyebando, Bukoto n'ebitundu ebiriraanyeewo. Atwala poliisi ya Kira Robert Walugembe agamba nti abavubuka abasinga basangiddwa n'enjaga ate abalala nga balina ebintu ng'ennyondo nga kiteeberezebwa okuba nti bwe bakuba abantu obutayimbwa obuzzeemu okukyaka. Walugembe agamba nti mu bakwate mulimu abamenyi b'amateeka ab'olulango. N'ate abasinga bana 20 sigwe gusose tusanyu bakwata misango ekitali gimu. Abamu ku bo basimbiddwa mu kkooti olwaleero. Ate ye Mubende nayo poliisi ekutte abasajja 2 abagambibwa okuba nti babadde beefudde kirala mu kusomola ebintu ku mmotoka. Nazze n'ono musawo nga muwerekedde kage. Nze siri musawo. Ono yanzijanjaba nga ndi mulwadde. Nze njogera mazima. Nazze muwerekedde agenda ku kasozi Kagaba kusimayo miti gy'ayagalayo. Obuzibu tufunye wano mu Bukuya. Wayo abaami abava eyo mu kibuga Kampala n'emityana. Ne bakwatagana n'abavubuka abawano bakireresa atalina mirimu. Abamu ba makanika. Bano kati bakuumirwa mabega wa mitayimbwa. Dini Lubo wa Sava. NTV Akawungeezi.